Omwezo kukubili, omwaka bili, avili mwebili. Nafuna drone, nengamba munange, kusome vya smaka wali obuzibu. Kumwana uwaruda chakula njisenta mu. Ndivutia. Drone yangi nembulia bintu vingi nyo. Nemba ako omu omufadha kwenye kubile simu mwebuza. Kuna ngamba nti yesonga zino, jeziriyo tuzimagina ye. Tetuaga de, zigende maule kubanga, zidia kome kelezanga. Either zishuaziza, esomero, kubanga zishuaziza. Abasomesa olw'ebintu ebikolebwa ebitali mateeka. Ne mugamba kale kampu muze engalabi yange ne amawuleka nga sigaze nti kale. Era fado ndangamba tugenda gezaako kwogera n'omusajja ono tumanye enta bwevaluddawa. Naye ng'omusajja bambi mukozi wa muhozi kanyirugaba nga mission okusooka baali baagala kutta mwana ono. Ne basooka ne babalamu okwokya essomero ekisulo omwana omwali nga kijja kuleeta alamu y'amaanyi olw'ensonga nti betukola emirimu gye gimu. Naffe tutatukubye alamu nga ku masomero agalina okwokya nga n'ekisubi kweri twali tukimanyi bulungi nnyo ng'ekigendererwa kyabwe kyakuttiramu mwana Simon Kampala mutabani wa Kyagulanyi Ssentamu mutuuseko obulumi obw'enjawulo. Era mujjukira bloggers bangi baayogera ku nsonga y'okwokya amasomero nga naye kenyini mwendi nga n'essomero lya kisubi twaliteekamu nga baagala kwokya waadi omwana ono mwasula. Naye ekyo bwe baalaba nga tibakitegedde ne bagamba tukoze tutya ne bagamba tulina okukola ensonga yonna esoboka kati ngenze ku story end off. Sagara TV, radio station, lupapula, simanyi Twitter handle, simanyi agent, siba muhozi, wana muhozi kajiru papa, abani mkua information ye mfu. Mubita deo leo, information na jifuna gena kuzo mwezi nya, omwezo goku bili, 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 mwezi nensirika, nga mloza di musio. Muna angi, mission yoku tomano mkuocha, boyfa, muhozi, no musa jono, deo dat. Nebachu usa, tactics, takijibale teluwa. Munange tulwali busa. Mayenze byange mbyogera ni Bwino wano sagala balu isayo nnyo. Sagala balu isayo Bwino wange ntambula na ye. Bwino wange ntambula na ye sagala balu isa wa yangwa. Tuli ku live wano. Okay. Bwino owange ntambula na ye. Kati nabategezeza nti ono ye brother akulira somero lya smack. Yoyo, do that. Mukise originali nenga yeita aliganyira Muhozi project ono ye Addison Okero Warden abadde amanaginga stream omwana Solomon Kampala mwasula mwetegereze bulungi ye Addison Okero akulira stream ya Addison Okero yabadenga Warden omwana Solomon Kampala ye Warden mwabadde asula obake kisumo wa dasula ono Addison Okero kati ono abera mukozi woli. Kati munange onaku lwatuuka ngenda kuza omwezi lumu omwezi ogwa February nga gutandika. Muhozi nalagira Addison nalagira na Muhozi nalagira brother yita brother aliganyira Deodati nti tugenda kukola mission ye munti ye twagala mufune engeri gye mufunamu enjaga mugiteeke mu bintu by'omwana ono then bifulume mawulire tumuswaze tumugobe mu somero nebibuuza aleme bituula kubanga obujje kujja kumugenzeeko. Munnange essomero lino liriko kamera okuba oluyingira mpaka gy'olikoma era kamera room eno omwami ono era yafugayo lwali teriri busa ng'omuvubuka oba oyo Reverend oba brother ng'asindika omwami ono Addison Okero yoyo nga mwa mission agende mu kisulo Simon Kampala mwasula ng'amaze okujjako kamera na mugamba genda otware enjaga eno ojiteke mu suitcase ya Simon Kampala Solomon Kampala olokuwa baina master key ng'omwami ono Okero akwata enjaga ngajiteka mu suitcase ya Simon Kampala mujukire mbagambye ti omwana yena agenda okuyingira essomero suitcase bamaze okugikebera nga n'ebinyo babiyi buli kyumba kiyinga tewali kiyingira mu ssomero nga tekikkiriziddwa mumpula bulungi tewali kiyingira mu ssomero nga tekikkiriziddwa. Omwami ono nga bamuwa mission nga agenda mu kisulo ky'omwana ono kubanga abaana bali mu kusoma nga agenda gula suitcase ya Kampala nga ateekamu enjaga yenga alaza bambuzo maze oyo brother aliganyira amubuzo maze nga mugamu kama ngo mulimu maze
ngamwa omulimu omulala kati mukakodyo ke kamu kono teyategera nga bagamba nti enaku zo mu biziberana mukakodyo ke kamu omwami no kamuda musiba mugamba gendo oteke mu enjaga mu mufaliso kumbe mu kamera tebaze mu kutegera ndi kamera zaze ko kamera gazaze ko omusajja ono Addison Okero Warden nga agenda asumula omufaliso gw'omwana nga agusalanga nagwa kuteka mu enjaga bwamala kuteka mu enjaga bonga basettinga bulungi nnyo kila siziwedde omwana aina kudda muki mukira aina kudda mu wadi mu aino mwasula muba mu muki mu dometo mwasula kumbe bano basettinze da nga bakola routine check up bagenda okusanga basanga biki ebiragalagala ebiri mu suitcase no mufaliso Solomon nga bagamba no this is impossible kubanga nze siri drug addict sinwa njaga sinza kibuki mwaki kibira njaga namulete proof nti bine bintu byangu oli kimwaki kibira Paliso na gusanga o, suitcase yange badde nsibe. Ati wante tuwali mpakizi wa kuingiza chini chuna chakizwa msomero. Mwende nga bakuata mwana bamuza mstafu mwatanika mukaza. Omwana nga bakuwa sila kye manye. Nga bale tobu juzi nga mwulaga. Omwana nga asilika. Esomero nga liku atakati. Esomero nga liku atakati. Jukila, elia basomesa abade mamanyi kumizeji wa musa jono. Nga mamanyi ti omwana bali bagala domo kuda kechichama. Abasomesa nga beya ula, esomero nga liya ula mwumirundi yebili. Abawagira brother aliganyira Deodat nabawagira Solomon Kampala nabala abasigalawo nga betegereza ensonga zino ngamugamba tugende ku footage owa camera tulabe ebintu bino byazze bitya ngabashoka bagira ku footage asoka nga footage ba moderate nzeeko ngabuza reverend babuza brother ono chijja kita ku service university footage ono taliwo camera za lete zikola ngabagamba mu the boss nobody ask me any question ngecho chidda kati nga bagenda ku footage wokubiri basanga footage wokubiri ngomwami ono okeri yabadde mu dormitory ya Solomon Kampala era nga balina n'akatambi akalaga nti omwami ono yali ateeka enjaga mu mufaliso gwa Solomon kati mukuru Deodat mukise aliganyira njagala nga wasoma obwafaza nga wasoma ko wiki bbiri njagala ogende olete video bano ba teaching staff je bakusaba oba je baraba ku footage ogireto gizanyira ensi ngono musajja oguwasindi kono ono footage tali yonga yateke enjaga mu faliso gw'omwana nga footage tali yonga yateke enjaga mu faliso gw'omwana ono